Abantu bendabye ejjinja, walaayi Museveni yandibadde adduka na buddusi. Kati waliwo omusiru ali mu postinga ebifaananyi, ababadde ejjinja obalabye, kyokka ng'omuntu oyo amanyi bulungi nti Museveni agenda kuwangula. Kyekyo Omuganda kyagamba nti okwefunuggula ng'essolo eggumba. Omuntu bw'abeera ng'akimanyi bulungi bamulaawa, ne bw'aba mu kaboozi asobola okumalamu essaawa 2 tazaala. Abannayuganda oba abantu ba wansi baba dizayiningira ebintu ebimalako stress n'ebibateekamu essuubi eritaliiyo, nti oli bw'anaagenda n'akuba akalulu agenda kulonda Kyagulanyi, mbu Kyagulanyi bamulangire, naye ate akimanyi na Museveni agenda kudda ne tapowa. Kati awo bwempakanyiza abagamba mu Museveni ababba, kubanga nze tosa kunziba mirundi 5 nga sizuula ngeri gyonzibamu. Awo oba tonziba, kitegeeza nze abeera omusiru. New Vision erina amawulire ge yakubye negamba nti why does Kyagulanyi appeal, why does Museveni appeal to all generations? Nti Museveni mu bantu abakulu ennyo, abakadde, bw'oyogerako ne bajjajjaffe baga nti Museveni ono asinga betwalabako. Abantu abali mu level y'abazadde baffe bagamba nti mulimu bangi abaga nti Museveni mulungi. Bakulu baffe baga nti Museveni alina ebimulemye, naye Abavubuka twodda ku ffe, naffe era Museveni akombayo. Bwodda ku bavubuka abato ddala ddala, myaka 20, nabo era Museveni awangula. Nembaana abato bagamba nti Museveni asinga. Kiva ku ki? Nti Museveni akola katono n'akanywererako, aba opposition ne batandika n'amaanyi mangi ne bafundikira nga bakoze ebitalina makulu. Ekyokulabirako, Omuganda agamba nti omunafu ow'entakera akira omulimi nabbimbi. Omuntu ng'ajja n'alimako buli lunaku asinga omuntu ajja n'alima omulundi gumu n'amala emyezi 2 nga tazze. Ekyo nakibagamba dda. Museveni yamanya nti okukulembera Uganda mulimo, n'akola ebiteekeddwa okukolebwa ng'omukulembeze. Jjukira, munnabyabufuzi alina okweyisa nga munnabyabufuzi. Museveni n'abeera ne face ez'enjawulo, nti asobola okubeera taata ku Mmande, ku Lwokubiri n'abeera omujaasi, ku Lwokusatu n'abeera mbega, ku Lwokuna n'afuuka omusiru, ku Lwokutaano n'afuuka omusirikale wa poliisi, ku Lwomukaaga n'abeera munnabyabufuzi, ku Lwokutaano n'abeera Omuganda nga mulimba, ku lunaku lula n'akyusa face, n'asobola okuba ng'ajja mu mbeera zonna. Kyovula yagamba nti ku Manda ajja kugobera amateeka, ku Lwokutaano aleete kkooti y'amagye, ku Lwomukaaga asalewo nga ye. Kati bannabyabufuzi bonna be muleeta, naddala ono asembyeyo Sefuliya kimpogogo kimpana kimpanze Bobi Wine, alinga mbizzi taweta, nti embizzi bwegoba mu straight line bweti, bw'otaweta ekkwata, naye kasita ogiramu katono embizzi ng'ebula. Kati Kyagulanyi alinga mbizzi mbyabufuzi, taweta. Era oyo mwankubeera predictable. Kyagulanyi lwaki taappealinga ku all generations? Nti abavubuka bwe yajjira mu level ye, kuba Kyagulanyi era ne mu kuyimba yali asinga abawagizi wano, atambulanga bo abadde anywa enjaga, okubeera mu ghetto n'ebira, ate ne ghetto ne bagimuggyako. Kati Kyagulanyi najja ne force 2021, walayi ne tuga kyekyo. Naye byonna bye yayogera, byonna bye yasuubiza, walaayi wamba oyo talina kyakozeeko neeki okugjako okubimenyawo, nga n'ekisembyewo kisefulya kimpugugu kimpana kimpanze yagamba tagenda kuddamu kwesimbawo, mbu kubanga akizudde obulu bwa Museveni bwa kisiru, ate n'akomawo. Togamba mbu yali akola mind game, yali abikakasa. Ye muntu ayogera ekintu ku makya n'atakiddamu. Kati abantu bategeera. Emyaka gigeza okuwera 5 ng'abantu mu mutima gwaga e, naye omusajja ono talina kiddako. Ekyo omulamu bw'ensi eno okyewalanga. Baganda bange, osobola okubeera awo ng'olowooza abantu tebategeera, kumbe babuuka. Bannayuganda naawanda bampemula mu comment section, okimanyi Kyagulanyi talina kiddako, naye either wavuma nnyo abantu otya okuswala, oba naawe tolina mulala wakuwagira. Kibeerawo noga Museveni simwagala ne Bobi Wine talina makulu, kansigale wa Bobi Wine kwekaza. Nga bwosanga omukazi n'agamba ntudde lw'abaana, singa nano badda, naye ng'ate waali n'okusula musula mwenna. Kati nze lwaki kiswaza maama wange n'ekkanisa yange n'obulokozi bwange? Kubanga ndi musajja mulokole, nakkiriza Kristo, era nja kugenda mu ggulu kubanga ngezaako okutambula n'okwetikka omusaalaba nga bwe kiba. Naawe atannalokoka, nkulabula, amakanisa mangi nnyo, owoza amakanisa mabbi, ovumye Pasita Bugingo, ovumye ono, naye Kristo yatufiira ku musaalaba, ye teyabba, teyawemula. N'amakanisa amatuufu mangi weegalira mugalaba. Mulokoke, mwatule obulokozi, mugende mu kyaki, musabe, mukole ebisaanira okubeera abatuukirivu, kubanga Tetuyinza kukola butuukirivu nga tetubuweereddwa kisa kya Katonda, naye tumala kukizabuswayibinga nga tugamba nti nze gundi nenenyeza obubi bwange, nzikiriza nti Kristo yafa ku musalaba, kati ndokose. Sisobola kuswaza musumba Saala, nenswaza kkanisa yange eya Voso gyenva, nenswaza obulokozi ne maama wange n'abaana bange mu mpagira Kyagulanyi. Ekibiina ekibiina omuli mufumbiro, toyinza kunsanga nga ndi mu kibiina omuli yeekolera. Aa, eyo levo sigiriimu. Toyinza kunsanga. Omanyi Kyagulanyi bwajja nayogera ebyekisiru nga abantu bagamba, omanyi yayogedde byamagezi nnyo, temwabitegedde. Kyagulanyi kyayinza okwogera kyesitegeera nze ng'omuntu omukulu, mmanyi tewali nsi etali njavu. Kati Museveni ye yayiga, yamanya nti guno mulimo gwe, n'amanya ebyokukola era agunyiikira. Ate nga Bayibuli egamba nti omuntu anyiikira omulimu gwe gulireeta obugagga, ate gumutuusa amaaso ga bakabaka. Museveni anyiikiridde omulimu gwe. Naawe bw'osirika bw'otokkiriza nti omusajja kizendo ono musajja wanjawulo ku ngeri gy'ahandolingamu ebintu ebyenjawulo. Kati wabawo omusiru agamba mbute abantu baavu mu Uganda, ensi njavu. Genda e Brazil ojja kukakasa obwavu n'obunaku obuliyo. Genda e Brazil okakasa obwavu obuli e Brazil. Genda e Russia olabe obwavu obuli e Russia. Genda e Dubai olabe obwavu obuli e Dubai. Mulimu n'abaava mu Uganda nga bamanyi nti kati saagenze ebweru, kiwedde. Mulabye ensi bwekubira e Dubai ne weewuunya. Obwavu buli e Bungereza, obwavu buli mu America, obwavu buli e Vatikani, obwavu buli e Italy, obwavu buli e China. Bannayuganda bakaabya kajanja. Okay, campaign zatandise. Tusaba ekisa kya Katonda kibabeereko mwenna aba opposition naffe aba gavumenti. Tuge tubakuba akalulu nnaku z'omwezi zijja kuba 12 Januari, tubakuba akalulu musiraane, tuddemu tubakulembere paka bw'otajjaayo llo ojja kuba nga asamba effumu, kuba gavumenti bagisamba. Nze mbeera ku side ewangula yokka, era ojja kunsanga nga ne sabbuuni gwe naaba ye wampa enkoni sita laundry bar soap, era nga nywa kombucha, era ne bamutampa nkoni. Era mikwano gyange Hamu Kiggundu, Muzeeyi Museveni, Afande Emma Kuteesa, Kalisa Stewart, gyemikwano gyange. Benz Mercedes yenvuga yokka, siina kyoŋŋamba. Kyagulanyi mbakubidde kabbaayi, weeraba.